Mugamba ki mikwano abandaba abalungi muli mutya buli omu mubuuzaako wooli mbeera ki gy'oyitamu bitambula bitya mukwano gwange nga bwe nakugamba nti wano ffe tujja ku inspiringa each other tujja wano kwezzaamu maanyi era nga tugamba nti nze teri ejja kunnafuya mu bulamu bw'ensi wano okawe tufunire amagezi tips mu business tips mu kubeera strong tips tuhandolinze tutya abantu tubedde nabo tutya because yes tugamba abantu bazibu nnyo abantu tebeesigwa but ate we have to live with them tulina kubeera nabo tetugenda beera awo obeere mu nsimbi obeere wekka oba ogenda obeere mu zoo obeere n'ebisolo nedda we have to live with people naye tulina kubayiga tubedde nabo tutya okay mikwano leero mulamu aki leero ngenda kwogera ku kino nti if you have been hurt many times and you still know how to smile trust me you're a very strong person abantu batulumya ate mutulumya ayagala akulabe nga tosobola ku moving out like people asoba omuntu asobola naga shifa abantu bonna bakwetama tebakwagala abantu bagamba oli mubi nnyo ino ogutima ogubi you even look ugly naye omuntu bw'amala okugamba ebyo byonna nga you can still smile and walk on streets noteekamu akateteiko n'otugatto kinoga no I have to go out there bw'aba yaŋŋamba abantu bantama nedda 10 tali kyawo so bwe ntyo nyongero bagamba mu abali eyo nti gwe baba bakulwanisizza enfunda eziwera era ne bakumalamu amaanyi enfunda eziwera naye nga gwe you can still put on your smile bwe kuba mulimo n'oyambala n'ogendayo n'okola bwe baba entalo ziri ku mulimo gy'okolera naye n'ogamba no oba gwe ku station TV station gy'okola oba oli actress ng'olina banno bokola nabo mu kibiina gwe still put on your smile n'ogenda n'ogamba this is what I'm supposed to do I have to do this gwe n'okikuba n'okikola I respect you and big up on yourself continue doing that era tebakulimba mbo osimayo oli mubi you're not loved oli mulungi and you're loved just gwe bantu balage kikyoyina balage kikyoyina wajja vaayo abalala bakukiririzeemu bwe bakukyawe bwayise nga bakuba mayinja sengo kagende ewandegeya kitandike bupya kikube bupya era oba ojja kumalako mbagala nnyo ke kaloozo k'olwaleero until next time I'll be back just subscribe on this YouTube channel tugenda kunyumirwa wano nga tukikwasaganya take care of yourselves amanya Hope Shifa era nga wano tubadde wano Hope Shifa Inspirations thank you so much. Keep watching.